EKY'AMATEEKA essuula emu olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Bino bye bigambo Musa bye yabuulira Isiraeri yenna emitala wa Yoludaani mu ddungu, mu Alaba awoolekera Suufu, wakati wa Palani ne Toferi ne Labani ne Kazerosi ne Dizakabu. Lwe lugendo olw'ennaku 11 okuva e Kolebu okuyita awali olusozi Seyiri okutuuka e Kadesubaneya. Awo olwatuuka mu mwaka ogw'amakumi mu mwezi ogw'ekkumi, ku lunaku olw'omwezi ogw'olubereberye, Musa n'ayogera n'abaana ba Isiraeri nga byonna bwe byali Mukama bye yamulagira okubabuulira. Bwe yamala okutta Sikoni kabaka w'Abamoli eyatuulanga mu Kesuboni, ne Ogi kabaka wa Basani eyatuulanga mu Asutaloosi mu Edereyi, emitala wa Yoludaani mu nsi y'Abamowabu, Musa gye yatanulira okulagira amateeka gano, ng'ayogera nti, Mukama Katonda waffe yayogerera naffe ku Kolebu, ng'ayogera nti, mwaludde okutuula ku lusozi luno, mukyuke, mutambule, mugende mu nsi ey'ensozi ey'Abamoli, ne mu bifo byonna ebiriraanyeewo, mu Alaba, mu nsi ey'ensozi ey'olusenyi, ne mu bukiika obwa ddyo, ne ku ttale ly'ennyanja, ensi y'Abakanani, ne Lebanooni, okutuuka ku mugga omunene, omugga Fulaati. Laba, ensi ngitadde mu maaso gammwe, muyingire mulye ensi Mukama gye yalayirira bajjajja bammwe, Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, okubawa bo n'ezzadde lyabwe eririddawo. Naye nayogera nammwe mu biro ebyo nga ŋŋamba nti nze siyinza kubasitula nzekka. Mukama Katonda wammwe abongedde, era laba, leero muli ng'emmunyenye ez'omu ggulu okuba obungi. Mukama Katonda w'abajjajja bammwe abongedde emirundi 1000 okusinga nga bwe muli, era abawa omukisa nga bwe yabasuubiza. Nze nnyinza ntya nzekka okusitula okutegana kwammwe n'omugugu gwammwe n'okuyomba kwammwe? Mwetwalira abasajja ab'amagezi era abategeevu era ab'amaanyi, ng'ebika byammwe bwe biri, nange ndibafuula abakulu bammwe. Nammwe ne muddamu ne mwogera nti, ekigambo ky'oyogedde kirungi ffe okukikola. Kale ne ntwala abakulu b'ebika byammwe, abasajja ab'amagezi era ab'amaanyi, ne mbafuula abakulu bammwe, abaami b'1000 era abaami b'100 era abaami b'50 era abaami b'100 era abamyuka, ng'ebika byammwe bwe biri. Era nnakuutira abalamuzi bammwe mu biro ebyo nga njogera nti, muwulirenga ensonga z'abaganda bammwe, musalirenga emisango egy'ensonga omuntu ne muganda we ne munnaggwanga ali awamu naye. Temusalirizanga bwe munaasalanga emisango, munaawuliranga abato n'abakulu okubenkanyankanya, temutyanga maaso ga muntu, kubanga omusango gwa Katonda, era ensonga eneebalemanga munaagireetanga gye ndi, nange nnaagiwuliranga. Era n'abalagira mu biro ebyo byonna ebyabagwanira okukola. Awo ne tutambula okuva e Kolebu, ne tuyita mu ddungu liri lyonna eddene ery'entiisa, lye mwalaba mu kkubo eriyita mu nsi ey'ensozi ey'Abamooli, nga Mukama Katonda waffe bwe yatulagira, ne tutuuka e Kadesubaneya. Ne mbagamba nti mutuuse mu nsi ey'ensozi ey'Abamooli, Mukama Katonda waffe gy'atuwa. Mukama Katonda w'atadde ensi mu maaso go, yambuka olye nga Mukama Katonda wa bajjajjaabo bwe yakugamba, totya so tokankana. Ne musemberera buli muntu ku mmwe, ne mwogera nti, tutume abantu abanaatukulembera, batume abantu abaatukulembera, batukulemberere ensi, bakomewo batubuulire ekkubo bwe liri lye tuba twambukiramu, n'ebibuga bwe biri mwe tulituuka. Ekigambo ekyo ne kinsanyusa nnyo, ne nnonda ku mmwe abantu 12, buli kika omuntu omu. Ne bakyuka ne balinnya ku lusozi, ne batuuka mu kiwonvu ky'Esukoli, ne batwala ku bibala by'ensi mu ngalo zaabwe, ne babireeta gye tuli, ne batubuulira nga boogera nti,
ensi eyo nnungi Mukama Katonda waffe gy'atuwa. Naye ne mujeemera ekiragiro kya Mukama Katonda wammwe, ne mwemulugunyiza mu weema zammwe, ne mwogera nti, kubanga Mukama yatukyawa, kyeyava atujja mu nsi y'e Misiri okutugabula mu mikono gy'Abamooli okutuzikiriza. Twambuka wa? Baganda baffe batusaanuusizza emitima gyaffe nga boogera nti, abantu banene bawanvu okusinga ffe, ebibuga binene byazimbibwako ebigo okutuuka mu ggulu, era twalabayo abaana ba Anaki. Awo ne ndyoka mbagamba nti, temubatya so temubatekemukira. Mukama Katonda wammwe abakulembera y'anaabalwaniriranga, nga byonna bwe byali bwe byakolebwa mu Misiri mu maaso gammwe, ne mu ddungu mwewalabira Mukama Katonda wo bwe yakusitula ng'omusajja bw'asitula omwana we, kubo lyonna lye mwayitamu okutuusa lwe mwatuuka mu kifo kino. Naye mu kigambo ekyo temwakkiriza Mukama Katonda wammwe eyabakulemberanga mu kkubo okubanoonyezanga ekifo eky'okukubiramu eweema zammwe ng'ayima mu muliro ekiro, okubalaganga ekkubo lye munaayitamu ne mu kiro emisana. Awo Mukama n'awulira eddoboozi ly'ebigambo byammwe, n'asunguwala n'alayira ng'ayogera nti, mazima tewalibaawo n'omu ku bantu abo ab'emirembe gino emibi abaliraba ensi ennungi gye nalayirira okuwa bajjajja bammwe, wabula Kalebu omwana wa Yefune oyo y'aligiraba, era oyo ndimuwa ensi gye yalinnyako n'abaana be, kubanga yagoberera Mukama mu byonna. Mukama n'ansunguwalira nze ku bwammwe ng'ayogera nti, naawe toliyingira omwo. Yoswa omwana wa Nuuni ayimirira mu maaso go, oyo yaliyingira omwo, mugumye omwoyo, kubanga yaligisisa Isiraeri. Era abaana bammwe abato be mwayogera nga bagenda okuba omwandu, n'abaana bammwe abatamanyi leero birungi newankubadde ebibi, bo baliyingira omwo, era ndigibawa bo, era baligirya. Naye mmwe mukyuke mutambule mu ddungu mu kkubo eriyita mu nnyanja Emyufu. Ne mulyoka muddamu ne muŋŋamba nti, tusobezza ku Mukama, tunaayambuka ne tulwana, nga byonna bwe biri Mukama Katonda waffe bye yatulagira. Ne mwesiba buli muntu ebibye ebyokulwanyisa, ne mwanguwa okulinnya ku lusozi. Awo Mukama n'aŋŋamba nti, bagambe nti temulinnya so temulwana, kubanga nze siri mu mmwe, muleme okugobebwa mu maaso g'abalabe bammwe. Awo ne njogera nammwe ne mutawulira, naye ne mujeemera ekiragiro kya Mukama, ne mukwatibwa amalala ne mulinnya ku lusozi. Awo Abamoli abaatuulanga ku lusozi olwo ne bafuluma okubalumba ne babagoba, ng'enjuki bwe zikola, ne babakubira ku Seyiri okutuusa ku Koluma. Ne muddayo ne mukaaba amaziga mu maaso ga Mukama, naye Mukama n'atawulira ddoboozi lyammwe so n'atabategera kutu. Awo ne mutuulira mu Kadesi ennaku nnyingi ng'ennaku bwe ziri ze mwamalayo.